Tukwaniriza ku Kadama Alive Channel. Chibariko wana usinzira okutulaba. Video eno nkusaba bw'oba wali Kadama ogirabe ate ogimaleyo. Kubanga erimu bingi ebyokuyiga ate mwatu bw'omala okukiraba. Nyamba ogisharinge. Obeko goyamba katugende mu video. Webale nnyo kunegatako ku video eno. Olwaleero njagala kusharinga naawe ensobi gye nakola mu first contract. Obaoliawo bw'onooba otaddeko omutima n'owuliriza bulungi ojja kufunamu ekyokuyiga. Nze gw'olaba namala emyezi mwenda nga ku akaunti yange tekuliko kakadde k'essente yadde emitwalo ako. Eno message ogiraba. Aba banka batuuka okunsindikira message eno nga bangamba akaunti yange bagenda kujigala olw'okuba kwali tekuliko ssente. Tebereza omuntu amaze emyezi mwenda kucheyo nenga to account bagenda jigala nga tulina ssente. Nali sirina gwe manja omuwarabu, nali simubanja, nali sirina gwe nawola, ate nali sirina kyenagula naye nga ssente zo nali sizirina. Oyinza okuba okola ensobi yemu. Leero njagala nkuyitiremu omanye biki bye nakola okuva mu buzibu obwo akaunti yange okulabika nga nayo eriko akasente. Amanya nze Edonake enaye kampise wakalango kano. Omuntu akusindikira ka message ku WhatsApp n'agamba ogamba ki Dona Kadama. Donake nze ligwayo nti Donanta Kemigabo, so si Dona Kadama. Weewaawo okubeera Kadama si kivumu. Ya ate si kivi naye nga nze Donanta Kemiga. Bw'oba oli mpya ku channel yaffe eno tewerabira okusubscribinga. Ky'ogenda okukola video eno nkusaba ogisharingireko oyo ejja kubaako gweyamba. Video eno gimpereka like kagiyambe okulabwa oyo agyetaaga. Comment section nzigule tuwe ndowoozayo. Tugambeko wakamala emyezi meka ku akawunti erinako meka nsobi kisokola wezule. So kamba twale mu video. Ekyali kimbuziza ssente mu kaseera ako kwali kuyamba. Kyali kise kingi okuyamba ne weebiteetaagisiza, okuyamba n'atali nnyamba n'atanyambangako ne weekyekiteetaagisiza. Bwe namalanga okuggyako school fees nga ssente eziddako noonya benzigabira. Kubanga lwaki nkiyita okuzigaba? Ne bwobanga nga wansindikira message omwezi oguwedde nga sikuddangamu kasita nafunanganga ssente nga nkubuuzaako omuganda wange oli bulungi ye ng'osirise nnyo kapya kiyobala kaki kati nga bw'oteeka ekizibu ku mmeeza nga nze eno kimalawo. Kubanga nze ssente zange nabeeranga nazo ku ssimu na kati bansasulira ku ssimu bakozesa STC ne basindika ku mobayiro yange. Weewaawo bosi wange tamanyi nti ssente mbeera nazo mu nnyumba, amanyi nti enamba y'essimu amannya gange naye namba y'essimu eri mu Uganda. Tewali muntu gwe nasindikira omwezi mulamba ne mugamba nzikuwadde nzikuwoza oba nzikugabire. Ssente bwe zamalanga okutonya ku ssimu bwe ziti. Bw'oba wansaba nti nkuwole emitwalo ataano nga ngamba bwe naamuwola kijja twawukanya sooka nkwate emitwalo gina abiri ngimuwe ekyo kibe nga kiwedde. Bw'ojjanga n'ongamba Donanta munange mulwadde bawange baludde okumusasula nga ngamba sirika ninawo wala etaano gyange oba ekkumi gikubeeremu. Waliwo olusuntuula awo nendaba meseji zange
n'entya n'okutya engeri gye nakikolangamu. Omuntu yabanga nga neetaaga okumuwa 12.2 naye nga ku ssimu bwe nalabanga nga ninawo 12.15 nga gyonna ngimusindikira nga ngamba 12 gy'ayagala, 2 kimubeeremu, omutwalo gwakujjako. Simanyi kiki ekyaliwo, naye Mukama yannyamba ne nvumika ekizibu ekyo kati ndi wa ddembe. Era abamu batera okumbuuza, donanta watugamba wajja mu budde bwa korona, korona bukyanga ebaawo, emyaka 2 gyayitawo, ng'okyali ku kyeyo. Eyo y'emu ku nsonga ekulembera ensonga endala lwaki nkyali ku kyeyo. Omwaka ogusooka gwonna saasevingako yadde 5,000, kubanga okimanyi bulungi nti emyezi 3 egisooka egyo gyo togibala. Kampani eba yaba kampani fezaatiteekamu sente zasigala zitubanja zaali zikutte ID zaffe, oba maama banja amatonotono korona geba yakutuukamu, oluusi oba wajja n'akasimu akatono nga weetaaga kugula ssimu, baali batuma Wi-Fi ng'olina okugula ku airtime obeereko ku net. So egyo emyezi 3 gyo togibala, naye emyezi 9 gyonna nali sirina okweyadde n'ekikumi n'ekimu kyannuma. Nakati kikyannuma, naye mukwano gwange ye yannyamba okulaba nga nsobola okusevinga. Mukwano gwange yannyamba atya? Mukwano gwange, nina mukwano gwange ali Mbarara. So yangamba nti, Donanta, wano waliwo kashuwa diiru 6,000,000 zokka ng'ofuna 5/6. Ngate poloti we yali otambuzawo bigere okutuuka mu site mu makati, oba boda boda nga ya 10 oli kafuna yali emutuddemu. Naye ekyali ekyennaku we yansindikirira meseji eyo nayina 12 ezi Saudi Arabia ye 1,000,000 bali bakansasula 10 bwe nasindikanga sente naberangamu n'ebibiri bya airtime n'ebigwata ebiraze. So oli namugamba mpaamu ennaku ntono nja kukuddira. So mukwano gwange oyo kati ne mukwano gwange gwe najja naye ku kyeyo nga mmanyi ntono Donanta yali akolera wali ewaabwe ye wali, bwe mba simu yeevuddeko nsobola omusanga wali. So mukwano gwange oyo twali twajja wamu, nemutuukirira mu bokisi ye, nemugamba mwana gwe nfunye kasuwa asooka ompoleyo obukadde buna, nja kukuddiza obukadde buna n'ekitundu. Nangamba Donanta, akasuwa diiru k'ofunye kalungi naye twajja wamu, gw'oyinawo mmeka nkwongererezeeko. Mu butuufu nga amatama ntengo, nali sirina yadde miliyoni ezo. Nangamba Donanta, bw'oba oyina 1,000,000 nga ku akawunti toyinayo sente, nze sijja kukuwola sente, sijja kutwawukanya. Nanyigamu, naye ate yannyamba, kuba omwezi ogwaddako natandika okusevinga ne nkifuula kya buli mwezi, okuggyako omwezi ng'abaana badda ku ssomero. Omwezi ogwo manya nti school fees egututte gwonna. Naye emyezi egiddako natandika okusevinga bwenti. Naawe bw'onookikola omwaka gujja kuggwako ng'olina akantu k'oguze oba ng'akasente okalabako. Nakiteeka mu mutima, meseji eno mukiraba, nakiteeka mu mutima kasita banteera sente bwe bati ku ssimu, nsooka kusevinga 40/5, sisukkawo 40/5. Sente ezisigala ku ssimu zensaasaanya. Bw'osevinga 40 buli mwezi omwaka omanyi sente z'oba nazo, ate bw'osevinga 5 omwaka omanyi sente z'obeera nazo. Kapolota ak'emiliyoni 6 okagula n'ak'emiliyoni 5 okagula nga teteweewoze. Funa obujulizi, nabalaze meseji banka gye yansindikira ng'egenda kugalawo akawunti. Katati eno ye meseji yennyini nkulaga engeri gye nsendingamu sente zange, nzisevinga nga nkozesa essimu yange ne nsevinga mu bbanka.
So bana ba mama, bwoba okola ensobi yemu nga weefuula kiyambi ebizibu tebigwayo. Naye teri gw'ogenda kutuuza omugambe nti nzo ndaba omwaka gwe namala kutyeyo nasasula school fees nayambanga abantu nakolanga ki tewali agenda kukyuyira okugyako abantu bagenda agamba twamulabirawo oyo amagezi ge twamulabirawo n'omuntu gw'owa emitwalo 10 oba emitwalo 5 agamba okugyako obukopi bukopi ku mitwalo 2 gye wampa oba emitwalo 3 ku miliyoni 2 z'oyina okukola ku kyeyo ezazakulemesa okugula akapoloti oba okugula ejjiiko y'ettaka mukitegendeba na mama ba returning subscribers mbagala nnyo mwebale okunkomerako mu kutu bw'oba oli mupya ku channel ya feno tewerabire okusubscribing ate tokomoko kwata ku notification byala tube nga tutambulira wamu video eno gimpereka like esobola otuuka kwoyo agyetaagira eddala sharinga yagezaako muno obubaka buno kyemanyi waliyo abwetaaga mubeere bulungi mbagala nnyo savinga kyosobola nga tonaba kusaasaanya makinga sure nti oyina zosevinze kitwale obanga omuntu akuba ekibiina temuyingira mbina ebibiina bya online manya online saving manya kadama saving manya kadama bikoze bitya osobola okwesevingira gwe wekka nga kasente ko wekagalirawo okagirayo naye weemanyiza okusevinga buli sente egwa mu nsawo making a sure nti osevinga mitwalo oba 2 oba 3 oba 4 otherwise contract yo ejja kugwako ononye ne millions 5 nga tuzirina kubanga kati nzoli mukwano gwange ye yaddayo contract ye yaweddeko naddayo naye tamanyi nsonga lwaki nze donanta nkyali wano byansobera omwaka ogusooka naguzanyiramu omwaka ogwokubiri sente zaali tezimala nga ne kapita yennyini temmala nze nkubuulira kati neneebuzaabuza neneebuzaabuza wano ndi mukutwaliriza mwaka mulala gwa kusatu nsobole okukavalinga kiri ekyasookawo mukitegedde baswiti mubeere bulungi mbaagala nnyo your life is your business always take care akasente k'otadde mu nsawo keweeterekedde ketubala bye.